wherever you go. Kwaniriza ku TV Africa, olimu program Perception, oline Grand Abbot da West Zulu Eta, ngira tusinzide machi ndie mchibuga Kampala, okubanga tukutusako programu eno ya Perception, ebeerayo okuva ku Monday, pako lunako olwokutaano, okujako ku lwokusatu, okutandika n'essaawa kumi, otusomera ebintu eby'enjawulo ebitukwatako. Kantandike ngombo egamba. Mbu chera gira olunwe, obalunwe, kasta oba ngechigendere watosobola kuchitu ukako. Togazia chigendere ruwecho, oina kugazia bikolwa, vyo ina kutambula, otuke kuchi, kuchigendere ruwa, oluna malo chitu ukako lioke, ogazie. Philosophical terms is our sajaba fi, our filika that agamati. When it is obvious that the goal cannot be reached, don't adjust the goals, adjust the action steps. Kat action steps is a tuliko. Re-education. Kubanga kasta otunuli dwa, ne chandiba denga chechitufu. Wabula okuleke chitufu, ngato inacho okozewo kucho. Chiraga ebula lyokuba n'obumalirivu. Lack of courage. Because if you are faced with what is right, to leave it, to leave that right undone, that definitely shows a lack of courage. Okay? So, mubintu bino mubamu ensonga eri bweti. Ngatusoma ku nsonga za fengeza abadugavu zitu. Ezitufaako oba ezitukwatako nti mu bintu byonna byonna ebitwetoolodde oba mu nsonga zonna okusobola okuba wansi wa circumstances ez'enjawulo tulina okupulakitisinga oba okukolesa ebintu bitaano kubanga bye bivaamu kye tuyita perfect virtue era ebintu bino ebitaano mwe muli gravity mwe muli generosity ey'omwoyo generosity of the soul mulimu chebaita sincerity, ni mubamu chebaita honestiness, ewamu ne kindness. Chiba chijia kusobosesa okutambula ku lugendo luno, oluwafe. Ero lugendo lwetu tambula kosi lugendo lwa revenge, lugendo lwa kusoma kwete geranga abadugavu. Wetu soma, togenda kola revenge, wataki ngabalala. Kubana gamba, tosobola kusuwa chibida, lwakati kamu lwakuba otemyemu omuti gumu ofiirwe ekibira kyonna nedda twetaaga ekibira tukifune wamu. So if you are not ready nga you don't have the right equipment ebyokulwanisa ebituufu of which ge magezi agaserefuwathe n'okwemanya n'okumanya ebyafa ebyo n'ebyafrika ebirala togendanga mu debate zikwasaganya nsonga za Africa with the other people nga you are ignorant. Era never go to any symposium. Ugenda kutuswaza. Kuba you are not fit. Kutu defining gira. Ngatona manya. So now it's the time. Tutandiko kufuna. Evyo kuruwani sevyo. Evyo soboro kubanga. Evyo tasa. Singa such circumstances. Ezo ziba deo. Mkuru omu Confucius ya gamba. Before you embark on a journey of revenge, dig two graves. Natona genda kulugendo lwa kwesa suza lekango simye entana bili hiyo neyo gogenzo kwesa suliza hako. So kulwembere yo tuja kubanga tuyingira kumbera yo kutegera mu magezi gano agafa gomu sono programu ni ya Perception kubanga magezi ya matufu. Real knowledge is
Eh? They say real knowledge is to know the extent of one's ignorance. Amagezi amatufu kwe kumanya obuwanvu n'obuziba obutamanya bw'omuntu omu. Gemageza amatufu. Era, that's the real knowledge. N'omugamba kino obadde tokimanyi? Ntayushua kino ne kino nti ngomwe unyakitegeza you have now real knowledge. Because you know the extent of one's ignorance. Okay? So, with this, techetaga to brag. Because you know kuwa abantu abalala ekitiibwa n'abalala balyoke bakuwa ekitiibwa. Naddala abatuse okutambula olugendo. Those who walked this journey before us, betutambula mu bigere, abatuse okutambula bakadde baffe, lubalemeredde, lwabalemererwa, abamu tebasomeseza byetusomeseza kati. We shall not say shame upon to them, bakolako party yaabwe. Naye abo abaasalawo obutasomesa ne basirika, abamu nga bategedde amazima, abamu ne bafane obukodyo bwaffe. Obulalo obwandibadde obw'enjawulo. Woe to them. Emabega kaawo mu mwaka gw'2013 nalina abalalo benjagala okukuba emiggo kompulitire nali njagala bakubira ddala kubanga banswaliza ddala ng'ebyente tebabitegeera. Ente emaze eri mu kuzaala omwana gulemeddemu munda. Gulemeddemu munda ne mbabuuza nga bandagira ddala balaalo. Bagenda okuneewuunyisa ng'oli ajjayo essimu bakubire veterinary doctor ng'alina okuva erya ntonde. Avuga agende gy'alina okugenda ate this time yalina kuva lya ntonde gy'ayite mbirizi adde ngadde Masakama ayingire mu mbirizi akwate. Ayingireyo munda saidi zeyo ng'agenda okudda emaddu semba bulewe watyeyo. Twali tugenze waliwo ekikujuko ky'omulereetu ogumu oguli eyo bali bampisa okusomesaako ku nsonga ez'enjawulo ku mbabule eyo bitundu bya sembabule. Nali njagala kuba bakuba emiggo nga bandaga bahima ne nsooka ne mbabuuza muli mukyakumeka musomera mukyakumeka nti ayi ne bandaga ebyokusoma bo bakola ki babivaako naye nga basobola okusoma enamba y'essimu kubira veterinary doctor abayambe ku kintu ate ekizaalibwa mu bwongo tebamanyi nti yo amagulu gano engeri gy'ogazaayo n'ogakwata ate n'ogasiba wamu ag'ennyana n'ereeta bwe baba bazaazisa amagulu ag'omumaaso engeri gye gajjamu n'omutwe nga guli masekkati kuba yali esoosezza kumu olina kuzaayo okulala n'oyingiza munda n'okwatayo ne kuli okulala n'olyoka obusiba wamu n'olyoka osikango kati yendo babuza abagamba ffe batata ffe batugamba ogambe mugende mulunde nte tebabategeeza tactics ezo ze bakozesanga edda ekitegeeza abantu we batyo abaffa mwe temugenda na mubulamu ne mukodowalira ebikolo byamalagala naddala gasenga agettima gasenga agettima batandika okusaba kikuba nsiko wa bukadde ja tuletera emitwalo 8 mwana wa muganda w'omulenzi lwakuba munange embeera evemu naddala abo bannyinaffe baba tebaagala bakyala bituwasizza baakubaako ne bubooba ye yabaagala akuleetere kyokka ne gwakuleetedde era atukanaamufunako ebbuba kati kijja nti abaana b'ozadde mu mukyala mwannyina awo oba muganda w'omuwala aba teyali teyamwagala nnyo mulamu we kati omwana oyo w'obuwala wagende wa muganda w'omuwala oba anti wo sengaawo onaamubaako ne bayasi eri nti yazaalibwa omukazi nze gwe saaleetera muganda wange yovula abatandika okuseerereza abalala natandise owulira mu kifo ky'obateeramu ki eddagala kayayaana mwetango babateeramu bbuza kubanga bakutabulira by'otamanyi olw'ettima eyo. So now woe to such people abo bennyini. Because silence is a true friend who never betrays. But this time, let's speak. Kumbera eyo. So, ku topic ya fe, jetuba denga ko, tugamba tuino kusoma, ebye mabega, tunaba tunanyo nyole bisere ebye ncha. We have to study the past if we are to define the future. Okay? So, munsonge yo tuetagache tuita wisdom.
There is difference waliwo njawukana masikati ga knowledge and wisdom. Amagezi n'okutegeera okw'amagezi agenjawula. You know, a foolish person cannot see wisdom. Omuntu omusiru tasobola kulaba amagezi because he doesn't have the definition of wisdom and knowledge. Amanyi foolishness, okay? So, now a wise person with wisdom yamanya they can define amagezi gali gatya words of wisdom n'obusiru because alaba ulicha koze it doesn't add up to society. So wisdom, compassion, ne courage ze byebintu byetuina ze baita the three universally moral oba recognized moral qualities ezabantu. Wisdom, compassion and courage. Now with them, let's forget the injuries. Now let's embark on a journey of learning chiche tuli kumbera eyo. So he who learns but does not think is lost. Oya yiga natalowoza abuze. But he who thinks but does not learn is in great danger. So kati oli wao. Oya ye na yiga natalowoza abuze. Na ya toyo alowoza wabula nata yiga alimu buzibu wa amanyi nyo is in great danger. He who speaks without all, no, who speaks without modesty will find it difficult to make this or to make his words good. Gambo bibinzo kube bizibu. So now in that matter katugende ku topic ya fe awawe twakoma katabo kafe iranga twaye kininya mu kitabo kye tulimu cha General History of Africa, cha United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, tuli ku volume 2. Oba empandiko y'omubumbo ogwokubiri. Volume 1, twasoma The Humanity, emabega n'entandikwa yayo, tetwagikizo sitinga nnyo kuba abamutu mumanyi ze bayitanga Glogger's Law, naye tujja kuba zonna tujja kukola recap with time. Naye nga abayetaaga okusoma ebitundu ebirala ebiri outside Uganda bangi ate nga nabo baddugavu kati obudde ndoza bwe tuwadde wano nabo bumala namwe mutandikira awo tumanya naye tukyasoma mpola mpola. So twasembayo ku lunaku olwa walumbe mu lulimi Oluganda luba lwakubiri nga tuli mu kwekenneenya ku nvumbula ye Africa ebyafaayo byayo ne tulaba nti kasita okwata Nile Valley n'ogijja oba ekikko kyakiira n'ebitundu ebyekyetolodde n'ebitundu bino ebya Great Lakes n'obijja ku Africa n'obifuula Middle East Africa oba ogijjeeko ebyafaayo byayo byonna nga bwe nagamba n'ogenda Vatican n'ogijjawo oba oggyeewo obukatuliki bwonna oba oggyeewo n'ogenda n'ogjawo Greece oba oggyeewo Europe yonna ebyafaayo byayo kubanga awo bitandika. Atenga ne Greece na ya tevije mu Africa. So bogena no jawo Mecca Islam obo jijewo. Bogena no jawo Canterbury obo jewo chi. Obo genze no jawo. Nkola ya oba Protestant oba Baludalian. Bogena no jawo. Ebitebe bya Ellen G. White of 70 dobo obo jewo. Ojawo Foundation is of Fox Parham. Charles Fox Parham. Obo jewo the Pentecost. Society. So buli wamu baina yawe ngabo esobola okubanga etandika ugenda mu New York mu Brooklyn no jawo headquarters za Jehovah Witness oba Wickedness oba Witness oba Yehovah chiseled away akumbira bwekyo. So nitugenda netwekenenya nti script zino zonno zekenenya tuli mu part 5 General History of Africa UNESCO part 5 nenga tuli mu volume 2 twekenenya nti okubitegeera byonna kyajja mu mwaka gwa 1822 omusajja ayitibwa Jean Francois Champollion we yasobola okufuna script eddamu n'ennyonnyola medunecha oba olulimi lw'Abafirika lwe baawandikanga edda kwe kuddamu okutegeera biki Abafirika bye baali bawandika kubanga twasembayo nga tulaba emperor ayitibwa Justinian asooka Justinian the First yafuga masekati g'omwaka ogwa 527 CE
called the AD by Christians, nenga CE, mu as speaking as a scientist, over historian, over anthropologist, in common era, yafuga bitano, abiri musampaka bitano, nkaga, muetano, AD. Yasobola okugalawo temples ona ancient temples, ezirina chetuita the pharaonic writings, ezirina secret writings, eziwandikidwa mu lulimi olwa Medunecha, olwayizibwa mu kifo ekiyitibwa Merowi, nga luyiddwa abantu abafirika, olwayina syllab 22. So, by that time, kubanga abafirika bagano muri kogonizing omutwalanga Faro na ye. Kubanga the Ptolemaic dynasties had come back, the bana basajja bali nabo bagala baddemu babayite, nagambye omugwe baita Dusias, yomu yeetekako okukonkonotinga by Faro by force, mu list gye baita the emperors, abayitibwa the emperors of the Roman Empire. So, bana baliwo all in the years okutuuka myaka gya lukaaga, lusanvu, Isiramu wenyinyitire nnyo, lunana in North Africa. Tebamanyi Medunecha, they just came, nga pharaonic Egypt ya gwawoda, they are not offsprings. Tebaina na kusikira bulio wakabaka. Aba ino busikira already babayoda by these taxes, aba Arabs, by the tax, by the high socks kings, neba Haitians, ba Persians. So, neba tandika abantu bano kuvayo. Kuita mbifonga futa Jarun, nebaja mbifonga Cameroon, neba ingira Congo, Uganda, South Africa, before we enja ulo Azania, Monomotapa, Babakaranga Kings, abantu weba chabe enja ulo, neba janga, batambla. Bad. You remember when we spoke about the Ezana, ama jegaba Ezana, okuvamu Persia, wegalu mbibwa negabira beaten by the troops okuvamu Africa, as far as okuvano mbitundu, webiabu so garo. Okwetu lolo genda. Yonanga tubi eke nenya. Nibaso kaba establishing a base zizabu mchufechiti wa Gondor. In Gondor, in Ethiopia, wa Abyssinia. Then umisaja nasi ndika fleet ya mato chikumi atan. That is a flotilla. Iba mwa mato nga chikumi. Now 150 warships negalumba. Chikumi mwa atan negalumba to go and attack the Yemenites. Habali bafu de to come and attack the Africans. So, the years they togera ko, the Arabs, teba ina ko wade, keba inheriting wade nakala, they are completely green. Paka wetu walabia mumuaka, ogwa lukumi, muru nana, abiri muwebili. That's when Medunecha wetu damo mutegera, nga Champollion Jean Francois amaze okufune ebi wandiko binu, ebi nyonyola alfabetiza fe. There is no any Arab up to 1822 alimu North Africa aliyama nyi kusoma script nemwe ku pyramid, nothing at all, ngate bayina nemu je bamanyi, because tezibali mubo, nothing, it is not their work. Chovola babaku ato musenyu ne baguchizolinga ko to construct their mosques mu Cairo. Okay, binonga tebiba fana na their role was only to plunder, kubibanga muzabu. At the pyramid, there is one that was opened in 1790. Abagezako jingira, the poisoning je yakola, because bali bajita dem, it's called a protective code. Magezi manja agali akastobi kula, it's like the Pandora box. Wobikula ekina avamu kigena kutabona abaliwo ne batandiko zesonywa. So, katika tugende tulabe ebirala ebyenjawulo. Abasajja bano bajjajja fu abafirika bye bakola ebyenjawulo mu magezi ag'omusono, so that we come in touch with the reality. Tukomewo kitole n'amazima, tuve mu psychosis. We are not in touch with the reality. Tuleme kunanagira bakubuzo tanke naye kati otugamba ancient Egypt jyo tugamba kone tulaba waliyo bawalabu otunanagirira mu olwadde bwa DVD nabo bagamba DVD limited us tukatanga roringe banobuzibu obo inacho baita development of verbal dyspraxia, DVD. So as we go to the book, katuingire kati mchitabo strictly tusome enchako tujjo kongerera tuina biwamvu. Now that is Champollion, yoyo musajja gwembadde nkugamba ko gwe twakomako ku lunaku olwokubiri, Jean Francois Champollion,
Murukumi mulu nana abiri mwebiri ya vumbula script eyo. Era na kubibuwa okukubanga vumbula script ne nyinyo nyola eye nimi ne alphabet isingo bukuru kunsi ya basajja bano abafirika. Okay? When we're to scrolling once, let's scroll down. Netugamba okusinzira. Okay. These ancient Egyptian literary sources zino ensulo eze ya basajja abafirika abedde abamisiri. Tetuogera kuba misiri bano bemumanyi mu church. Mugamba abamisiri abalinga beso. I'm speaking about people abazimba civilization. I don't speak about fictitious people. Njogera ku bantu abaliyo in known history. Okay? So says zino zina okozesebwa bagambi olumu nga twebuuzaako naddala olwa engeri gye zisangibwamu. Statement eyo nkulu nnyo gikwate. Tusigaze sawa emu ne dakiika asatu. Njagala kusomesezaamu ebintu nga 40. Bagambye olina okubyekenneenya naddala nnekya yaabyo ng'obikozesa n'okunnyonnyola. Ne bagamba ebisinga byalinga biddamu ne bitegekebwa n'ekigendererwa ekyenjawulo. Ekisooka kyakubalirira ebikolwa bya Farawo bye yakolanga Farawo oba Farawo ani oba ani ba Farawo bonna ku dynasty za 3. Nokulaga nti Farawo oyo bakabaka oyo yalinga amaze okutuukiriza mission ye eyokunsi gye bayita terrestrial mission eyokunsi. They knew terrestrial mission and then heavenly missions. Oba nga akozesa ayita mateeka agensi yonna agagata kye bayita universal order nga galina okwagalwa okwokuyita mu bakatonda ab'enjawulo. The Africans oinzo gamba gods. Now we are going to about gods. Na gamba eno tuli mkogera to what we call scholarship of Eve. Bovayo gamba God of David, God of Isaac, God of Jacob. Abo bakatonda banja ulo. Waba katonda wa David, waba katonda wa Jacob, waba katonda wa Abraham. Now, katuano, these are the gods. Techate gezanti bakatonda banji. Chate gezanga mani ga katonda. Mubintuwe vidale vya nature. Katonda woku nyanja. Ngoula katonda wa Israeli, katonda wa Abayudaya, katonda wa Uganda, wa na Uganda. Every people had their God. Nenga that God ya bedanga supreme God. Kati the angelic ones, according to ancient African scripts, bebala ganga manifestation za amani. Zoula Jehovah Nishi, Jehovah Shalom, Jehovah. That is it. Erant muma art. Ngao tuwa jisoma principle ya maati nebio yebio ebigavu. Biba itange biyaba angel. Okubanga a resisting forces. Ezaka vuyo. Anciently the Africans in ancient script ziraga. Bawa kanyanga okubawo akavuyo. Akandivudenga yo. Nekongera okutisa tisa order. Kubanga mu principles omusambwe za maati na gama mulimu truth. Justice, truth amazima. Justice obwenkanya. Order yeyo yakusatu. Harmony okubera obumu n'abalala yakuna. Righteousness yakutano obutukuvu. Balance ekintu nga tekyekubidde ya mukaga. Reciprocity eyomusambu. Okay, so era script yezo ekwasa to my art. It is depicted on the walls. Bring that image in the center so that people can see what I'm speaking about my art. Scroll down. Scroll down on the book so that they can have a look at that image on the next page. Okay? Hold it there. So, ezoze tulimu kuogerako, ekiyitibwa my art. Now those are on the walls, temples. Ezazimbibwa emyaka n'emyaka emabega. Ebyo ebyoya byolaba it is to embrace bye baita wings of my art. Kati olaba aliwo goddess akutte ali ku meza kwali. It is balance. Omukono gwa jjo kyegukutte n'ogwa kono kyegukutte. Eri mu maaso waliyo akabonero akayitibwa aka ank. Akukola bango musalaba waguluka around kitegeeza n'abaana b'omukyala. Akasazemu wakati bwe butonde bw'omusajja. Then we got to mchala no musa joleto obulamu. That is the jibaita ank. Akabonero kobulamu. Emabe gakuto muga oguwa ndibadeko nga ejuba. Jibaga manti.
ejuba nerika eririka kabonero mujukiranga tusoma che Twitter the all ogyare kutwa tusoma out science atasoma don't bother tojabitegera. So that is my art seated principles ezo zona ngabwezi yimiride cho vola ka akoya ka my art kamuli kumuto wa guru. That is the faith of my art umchalo okuri principles ezo zibera emeka umusambu truth order justice balance harmony righteousness ne reciprocity on a table ne script wansi kula bebinyonyi. That is respect of nature emiziro ne bilala byono kuka. You can scroll a bit little on that image a bit down scroll again. Now we see that is called the eye of providence. Okay, the eye of providence we chetugamba liso dene katondo omuguru the illuminati stole it. Never turn the kind of work away for anti so then because they control politics, media, ne walala mubirala, but they are not anyway related to the divine. So Liso then and Amagez could take up that snake, Wagurumu, Gez Naba and Abomu Sota, because it watch Ibagamba, Gutamrida Kumazinga Teguze, Negulinom Titeguina Maguru, Wugusa and Gewantunga when you say Webby Abiatis and Egu. Jukira tegula ba mungeria yugu sensinga bu sensinzi muntu movement sizo. So that's the knowledge. Gebali mungera ko. Kumbera yandiba de buwetyo. So that's why they said the snake tricked the woman. All that stuff and ancient whatsoever. Nothing. So that is all about chebali mungera ko. When we scroll down, magamba oba after to avoid the chaos, all this pharaoh yalinga awandikiwa ensure nti waliwo okusinza okw'obutagwawo eternal worship n'okujjukira okwa farao oyo abirenga ajukibwa eyalinga afunye ekyandibadde erisanyu n'ebintu ebyamanyi by'obuwanguzi. So that generation edako bomujijjo guddako guberenga gumwenyumirizaamu chofula abya wandiki wanganga buli omuba muogerako ebimuogerako. Everybody say biography. So this is one which sokera okulaba abantu kunsi nga buli omuba muandikako biography ye ebimukwatako. Yali muwandisi wa bitabo, yali ngagira bwati, yaleka ensolo bweziti nalunda, yaleka it's only in Africa. Kubanga the coming generations bayinango kumusomako ne bamwenyumirizaamu nga bamuwandiseeko ebyafaayo biography. Na yeche unisa katibabayo nebakubuza bajajabo batane mabega toba manyi waje bagalamide bagalamira di lunakuchi yali mukazi we yamuwasa di abana bebe yazala bano ani yasoko kuwasa mubana bajajabo wokuna. You don't have anything. Na ye edda ancient libabi wandi kanga de biography mutu soko biraba kati muvayo lwobutamanya because of ignorance mutu kubirake emimwa abazungu bano tinga bulikimu. We are seeing documents as if they are 8,000 years back. Ngabafirika bawa andike biya fayo biyabwe. So if you don't know, don't dare open your mouth. Over mouth, over beak, over proboscis, whatsoever you define it. Na yeto vanga yoku nyonyola. Never define for Africa. Ngato inacho manito jinyonyoliranga. Ngato inacho sobora kunyonyola at all. That's called biography. Okuandika kumuntu ebimukwatako. Okay, next page. Negamba. In these two categories, munsonso lekezi no zebiri zebi wandiko. Documents zigwa, mubi wandiko ebi wambu lengite texts, nebi fanani, ebi ebi afayo, ebi ebi ye gombe rwanga, nadara ebi mukubitundu ku tempo, oba ku masinzizo agaba sajabano, ba Egyptian abedda. Era bagamati kubako kuliko neristi emiko ejiwandi kanga jigenda jisoso waza ababaso kotambulo lugendo luno nadalangeze za wandikibwa nezisimibwa kubisenge byebyo ebyamayinja agazimbisibwa ku temples ngeziri mukanaka mubisera ebya dynasty eye 18 ebirala nebisangibwa mu temples nebisenge biri mu Abydos mu dynasty eye 19 tuba mu myaka ngeja 3000 BC
ne 2000 BC jemiaka ngen 15 kuvakati nga bafrika bawandika. That is bring that document in the center. We see now that is what we call for ne tujako an electronic study okusinzira ku ngawe byakubibwa ku kisenge. So ne tusobola okujako schematics nebekenenya abo bonna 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 nga bobalaba. That is a list okuvira ddala waggulu obiraba ng'ebyokusaaga awo buli kimu kinnyonnyola jjajja gundi falawo gundi ono nazaala ono nona olaba ano ku mukono. Look at it on your left arm, your left side ngo facing the TV yo waliwo the stream jjajja omukulu yayimiridde era waggulu aliko guidance eyandibadde ya akanyonyoba ma art feathers ngazimutaddeko akute ku mukono gwa ddyo akabonero k'obulamu ayambadde n'engule agenda ku blessing a generation zonna nga bwe zitambula abaddako bonna batudde nva muntu mbwe za gundi gundi muzukulu wa gundi gundi nazaala ono ono nazaala oli ono nazaala ono ono nazaala oli oli nazaala oli eyo gye bayita family tree esobola okuvaayo neristinga wa kings nga nsanvu nga buli omu bamunyonyola ebyamukwatako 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 neddirwe yatula ku ntebe. That is in Abydos and Kanaka. So patches zino zapangayo neziulike za Turin script. That is parts of the Turin script ezayulika yulikamu ne bakujayo ozi constructing nga kiwe kyandibadde kifaanana ne biographies zaabwe waggulu eziba nyonyolako. Okay, ne bagamba for compiling royalists like this, those referred to above, ne bagamba nti olw'okukunganya emiko gino ekyabalangira n'abo bakabaka n'abambejja banaabagereka ngezo ezogeddwakawo waggulu abayivu the scribes bakozesanga ebiwandiiko bino okuwunzika. Let's scroll there babikozesanga okubanga babiraba ebyawandiikibwanga either aba priests obabo abenzikirize y'okuntikke yalingawo obaba official abolulyo luno olukulembeze era nga bino byayinanga okuba nga bikolebwa bibere nga biterekebwa presupposes the existence era kye kikulaga nti waliwo kye twandiise maintained official archives ancient Africa abasajja bayinanga akayivu mwe batereka nene tujje wammwe ne tugamba we bali kuzimba njula jetu atuwe ku bitabo wandike bikwata ku bajjajjaabo abamabega tomanyi na naku za mwezi kuwazaalira baana bo tomanyi hanoga oba kikabu kyekyo bana kizaala ddi. You don't keep documents, you have been too whitewashed. Ne si anciently properly maintain the official archives babi kumanga. That's when Africa we yali kuntiko anjitekera ne bagamba. Unfortunately olwomu kisomubi, only two of these documents have come down. Byoka bibiri ku byoka ku bine abasajja bawandike biwandiko bingi ne bibiri byoka bye byasobodde okubanga bituukwa kuffe wansi kyokka ne bagamba ebirala tebi sinabijjuvu bulungi incomplete biwandiko byetwogerako biri mu myaka nkanaana biri mu myaka ngemeka bagamba ebimu tebiri complete sibijjuvu bulungi ne bibiri byokka kwe tutambulira ne twewuunya abasajja nga bakola kino abasajja nga bakola kino tebawandika bibiri byokka ebirala bingi. What are they? They are on the next page ne batugamba de Paramostone annuals twaziraba erezo sigwe gusoso ziraba ne bagamba baziyita we batyo
kubanga gwe muwatwa oba ogutundu ogunene ogwe kiwandiiko ekyaterekebwa mu jolekero eriri mu Silicon City ya Paramu. Wabula bakitambuza ko bakitwala ne mu British Museum ne walara twabira banyo. We have those ones in the British Museum and the Paramu Stone. So ne bagamba eno silabu nkokoto eya diorite, jinja lya kikacha diorite nga bakavinga ku side zizombiri ze jinja lino era nga kuno ku jinja eryo kwe kuterekeddwa amanya agabo bonna ba farao abafuga mu biseera bya Egypt okuva ku ntandikwa eya dynasty eyokutaano mu mwaka nga ogwe 1205 BCE. Ebyo ebiseera bwe tuwuliramu bazoja, bwe tuwuliramu Ake Kufu, bwe tuwuliramu Asparuta, bwe tuwuliramu Nafetari, bwe tuwuliramu Imhotep, bwe tuwuliramu Baseneferu, Barakafre, Bamaneruka, bwe tubawulirira. 50th dynasty, eyo yali yabakakensa. Era mu dynasty zonna eza ancient Egypt, 50th dynasty, yali mu bali abasajja abalina obwongo. Bakapuliu bali abaine nyindo zilieza abaganda ezalagirwe bango omudumo gwe mindi bwe batugamba ngedda kirego gwindo gwe omudumo gwa banjo bulingo gwe mindi abo abasajja bamentu hotep abetabu basenu seret tujabalaba. Bring that slab in the middle, we see. Yes. Extend it above. Okay. Now, botunulira eri jinja yemu kupat ku jinja. Hold it there. Bojitunulira wotyo. Ejane kula gasoko wokubiri wokusatu wokuno wokutano womukago womusambo womunana nebi mukwata ko waguru. For example, womusambo yali kakensa. Era wotunulira bimukwata ko alaga yabwanga nyo humanity kitibwa chovola ba ina fish. To remember, mujukira je Twitter the Cambrian explosion, netugenda kujebaita the Devonian age, age of the fish, wetufuna jebaita the Pikaya, netikatariki, our ancestors, the fish, nga wetuba amniotic sac, amulubuto lwa mama. Yalinga wanyo nature, he was a biologist, and he was a man of the sea, and a navigator, oyowomu sambu, choli mukulaba. Then in omukaga, ina navigator, alikama ziwaguru, neriato, nerienja ulo. Then eyandi badoyo wokutano was bebaita lexo gobaita lexicographer omuntu amapinga ebifo namanya wano we watigana makubo ne wegati ne wegati and he was a protector chovola baina siring waguru then in measurements wokuna akulaga he was a divine man devoted to maart waguru and a scribe yaliyo wa philosopher chovola balina kakasozi waguru then naka kanyonya ka representing a bar. Nagamba you have what is called the car and bar. Car, soul and bar, the body. Cheka representing a. So that is, buliyomwe bimukwata ko. Paka kumuinda. That is the upper part, yes, okay, yayo. Eyeye jinja. Let's go to the next page. We get the whole stone fully. That's the Paroma stone. Uh-huh. That is from up as you scroll down. You see, line yendale yokuri. Walo line yemu biri satu nyata no mukaga. Jukira neri saidi wali yo. Emabega. Dynasty zinga wezija. Abobo naba faro. Nebi bakwata ko scroll that stone slowly, slowly as people can see. The Paroma stone. Records zirio kukweyo sirabu. Nekati echari wo. Some of the oldest bitabo n'ebiwandiko on the planet byabaddugavu. Now you fool. You pay your fees. Omwana bamusomeze. The Africans were taught how to read and write by the Europeans. Ng'ebitabo ebisinga obukulu ebiriko how to read and write byabaddugavu. What are you paying for? That is wrong English. The wrong English, the right English would be, what do you pay for? Chichicho osasulira. Si chichicho oli mukusasulira. Chichicho osasulira. What do you pay for? Bebuzibu. Bibi ebi wandiko bikuru. No any missionary knew even how to read and write these things. No bisoma. Paka in 1822.
Champollion discovered. Na agwa kuscripte bidisaifaringa. Kubanga walinga umenetho vya wandise na atereka. Justinian wa banishing ulimi runo. Scripte zali zinyonyoranga ziza Greek zali wu. After taking them in Greek, neba jive from, because the Greek alphabet ya liba African alphabet. Neba comparing, neba later to this current alphabet. Kwe kumanya bichi, abasajja jana baduga pujibali wa wandika ku. Such stuff. No little muntu. Njagala genda mu Germany to do what? Njagala. There is a woman, yamala man. I was happy about angina batu wala mu France ni balambula Disney. So when they were back in the balambula Disney World, did they learn how to manufacture ekintu ekiri mu Disney World? Balabayo ene story eba kwasa ganyana abu. Luwachi tebagena mulovya. Museum ezijudde mu France ezijudde mu ebintu bya Afrika webiti ne bamanya nti bino byaffe ne bakoma ne ba challenging asomesa nagamba no natuse mu museum mu France nga bagamba kitabo kino kisinga obukulu kyawandikibwa mu Afrika lwacho ngamba nti abazungu batomesa okusoma n'okuwandika nga by that time bali tebamanyi kuwandika umusomesa wekigaana you sue them for miseducating omwana wo umusomesa obubi. Let's scroll down to Labi. Nebagamba kutandika ne dynasty yokusatu. E jinjari ya paramu. Liristinga not only amanyagaba sovereigns. Sima nyagaba bukaba farao mu order. Naba abadako. Wabula. E vinyonyola yaba ya. Ono nafuga kufalu kumulu sampa na mwe tano. Paka lukumulu na mwe satu. Ono nafuga kufalu. Abasajja nga bamanyi numbers. You can't write years. When you don't know numbers, as I guess that the numbers were already created. Chenagamo mwano wagwe chivalo mkube migo because the Africans created the mathematics. Fetu wachi iya. Njukila ambasomesa the papyrus of Ahamos. E Singapore kuru algebra. E died in 1620 BCE. E recall linear programming, geometry, linear equations, and the algebra of the highest order. So the Africans were writing kwele jinja yaba iya. Ono yafuga kuvala uno natuka lulono nafuga na ono ne kati njagala simple work bananga bali ku TV buza kuliawo kumpi bumubuze mugambe kabaka mwanga yafuga kuvadi na vako di wabamanyi answer muwo mutwalo wabatamanyi mukubo olwi mugambe stop being a fool lekera okubo musiru then damongambira omunyoro omugambe kabalega bamuwangangu sadi mwaka chi yakomawo na yegorola mwaka chinga tuse busoga wabata manyinga munyoro slap that fool. I'm telling you teach them kubanga ancient lichitula zetu awandikanga miaka kumiaka ngachira gade the most important events of each reign bulichali wecha amanyi bulifuge yali wababulikabake yali wanti mumulembe guono mwetuala bilachi no. Mumulembe kwa mpulida ywa nababe ni bagamba mumulembe kwa mutesa. Aye, motoka tuwajira ba wano. Nomubuza ya jangu na kuchi. Duya soko kujani ya soko jivuga. Mtajukira awoza mumulembe kwa ono lwe yaja. You can't even tell us mwaka chi, which day. The Africans anciently, bate kangako each event. Events eziba kuata konga wo. Monument wetu wabaji rising. Ni wagamba list zino, miko jino. Jiconstituting annuals, ebi wandiko, ebi verifiable, nebili na, ebi kubiduanga tebo. Era, ebi ntuwe biandiba denga. Ebi mubye tuwe unyisa. Okubanga, tetuina wetu cheku. Fana nyirizako. Kubebi wandike ebimu bya kutukako. Kubange rejinjanga bolirabye. The stone is incomplete. As you hold it there, go back to the stone. Scroll back to the stone so that people can see what it says. The stone is incomplete. It is incomplete. Oliraba, it is broken. Bwetucho bwetulifuna. Neri aliri ya yongeranga pamvu. It is incomplete. That's the bad thing. Scroll down back. We go to the Turin papyrus. Okay. Now, Echokubiri. Area by the Paroma stone. Now, the second is the Turin papyrus. Okay. Eri preserved. Yateke kewa mchibuga. Era mu museum.
echa silken. Era, bagamba, it is no less important. Toinza jitu walanti siya mugaso. Ne wankubadenga eriko. Listi ya wakulembeze boka. Wabula, nga with their complete protocol. Enkola zaabwe. Ono ye isangatia. Yakera nga kumacha. Na saba. Sawa weziti na alia kuchino. Kusawa weziti na akolo uchikolu wa wakungube. Kusawa weziti na alambule misiri. Complete protocol. Eneisa ya wenobu lamu wabu tambu za kuturi ni papyrus. Kwebili. Kwebili. Elaba mwa nungu kubesimu ni mugamba. Inzi njukida jaja fe wama ya kera nga kumacha. Na tugamba tunye kumazi. Mwetuwa malanga netuli yako kuchino netuli yoka. Protoko kati wabuza jajawe ya gamba kati ateo yoli jajawe wono jajawe. Ha yu protoko tojimanya ateo yoli. Kati wano wakulaze complete buli omu yeyisanga atya enkolaze mnonozi. Nenamba ye miaka, emyezi, nenaku ezebisera byebafuga yafuga okuva ku lwokuna. Nga 13 mu mwezi ogwokuwe guti mu mwaka bwe guti. Number of years, months and days of their reign. Ngabiona arranged in chronological order. Temuli mukusobya. Bitambula mumateka nga bitambula. Temuli mukusobya muwadolu. Naku. Abasajja bali accurate nga babala. They would not. Buli kintu kyonna eky'enjawulo. They would not. Buli kimu eky'enjawulo olunaku olusinga obukulu mu bulamu obwo lwe lunaku lwe wazaalibwa kati nganze nazaalibwa 17 December oba ntenvu kati lukumi mu lwenda 87 so kati ogenda kuvaayo obuze omuntu omugambe kale bwe tubanga lwe lunaku lwe olusinga obukulu kubanze njukira nazaalibwa lwali lunaku lwa motoka za mpaka. Koru. That was the event by that period of time. Kati njaka umuntu inzo mubuza. Kale, mchenda mumusamvu. Olunakuru olu, uluenkizo mubulamuro ulu wazaliwa. Luali yoku lunakuru wakumeka checha aliwo. Chojukira kwe cha happeninga munsi. Tasobola chijukira. Tasobola vijukira. So you don't have a complete protocol. Neba na wasaja wabane complete protocol. Ni baba ni date, month, ni day, na vyona in chronological order. Ni baba gamba chinti, bituwa, it provides a complete list. E yaba pharaohs okubamu earliest times. To miaka jaru 10 BCE. Kati ya utuba togere miaka meka. In 13 mubibiri 19 kuvakati. List. Eri miaka 12. We koma, tetuogede balibe ya soko kubala. Newe ya koma, okufawe ya koma, okutuka kati. Walwe miyake 13, 12, 19. In fact, wetuva yone tu damu ira netu jeke nenya. Nacho, omanyiye mbala jeba tu igirizamu okubala. But completely, it wouldn't be true. Mchiteke ila. Banga wabo gamba tulimu 12, 19. Netugata ke 12. Mungu vidi nejiwa 13, 12, 19. Omukristu wabala AD. Najita after the death. Awabayi nugata ke miaka 3, 3. For the Jesus story. Wagata ka 3, 3. And kwa yafira. According to the story. Kati yao jiva jiri emeka. Mchitegeira. Jiva emiaka 13. Mubibidi, muatame mubibidi. But no fool would tell you they began counting 1 after 33 years. Eja AD over. Because te wali tealiwe yabala 1 AD, 2 AD, 3 AD, 4 AD, teali wow. Nowhere. Nonya. Anyway, nabasomesa da kalenda. Atabi tegeira toma, totumalira budde. Habavisoma tubimanyi. Sibuli mwana antumuchirina inoku yita. So, turini script.
bring it down there to jirabo butundu fragment sengeri ya kutuka kutuka na wageza ko to build it back ni bakategeka nakatunyonyola scroll and bring that Turin papyrus in the center chiche chipapula kubanga sajja bakwatanga ozita papyrus na gamba bakwatanga ekitogo papyrus masekati ekitogo cheru bwe batisalamu ne bajja kaka green akapapula keru kasigala katika bakabisi ne basala nake kitogo ekirala keru ne babugatta kuleve yenkana nge yemeza katwe babugatta ne babwe basakere ekintu ekirala waguru nge jinjo babuli kujinja wansi ne babwe basake jinja webukala bwe gatta ne bukuru lupapula mwe muve kigambo paper from papyrus ne bawandika ngoku zeze mpapula zedda eyo enyonyole nakuzo omweze emyaka ne kide kati munango lubu wewe obuliko katosobola kunyonyologe tulogamba bichebi na yako kokka olabe oturini script olwa ignorance okasanga nga bakatadde ne wali baka prepare nze mugirasi yako no sange vitwalo 10 ejakaguta oba government yene ye nalem no bironde bisente bili valueless backed by nothing na ye only that script singaba bayo gamand kati tujitunda butunzi esobola kugenda mu bukadde no bukadde obwa dola atawo tuba basiru ena kutundibwa mu bwazabu ena tundibwa mu bwazabu but ebyo bintu kati bikirizibwa kutunda because bye byafayo byensi ebino kulabibwako n'abalijja n'abalijja ebyewunyisa ebirago okusoma kuwandika kwavaawa era n'ogamba ngula turini script banze okugamba tuletera obuwumbi bubiri obwa dola oba ojagala kubanga abasajja ababiina mu museum zaabwe ababibbanga biina kuba byaffe mu Africa abalambula ku turini script bokka ekifo obanga bogenda mu African House oba n'ogenda British Museum oba n'ovya mu France bafuna abagenda mu lunaku emitwalo ebiri abagenyi emitwalo ebiri 20,000 visitors 20,000 visitors just imagine nga buli visitor bagenda mujja ko siringisi 10 echa euro okitegeera siringi 10 echa euro how much money is that ze bakola buli lunaku 2 million euros mubiwandike bya Afrika abazungu bajja mu milioni 2 za euro buli lunaku kutikweno mijamu neri nayo ne bajja kokogenda okwekenenya nga singa biba bikomyewo wane waffe all that money would be coming here kati go bajja ko che bajja ko emilioni 2 ojagera kati bo balamu no gamba ntikale omwaka baba bajjamu sente zibazenkana mmeka okitegeera ogenda okwesanga nga ensimbi muganda wange zibajjamu nyingi nnyo baba sajja bakwatira ddala mu bukadde 7,300 obwa euro 730 million euros eya mukulambula akantu ngako then no vaino gamba Europeans bagaga bagaga nga sente bazijja mu bitali byabwe bye babawa nebirambu ebyalambu ebirambulwa jukiro genda kusula yo you are going to eat their poison za gamere gabwe nebirala nezo nazolekeyo if these things had come back ni bibera wano ni tu birwanira nebikomawo wano olutalo sofo lucha tulemie ne tuino kukiriza debaters sofa luganyi olucha tulemie ne tubikomyawo can you imagine wetuba kubanga bijude magundi gabu kubanga omwaka gukka Europe yokka kubanga isinga mwe byafayo bya Africa Europe yokka vaberiji amgenda France genda Portugal genda Spain tugenze bungereza tu boweke nenya go even in Moscow nonyezi Moscow papyrus zicheze kibale zisinga okuru ni Russia excuse me abasajja abantu just ebintu ebirabibwa mu Africa bye bajja mu Africa ebirambulwa buli mwaka European Union eyingiza obuwumbi 3.5 billion euros nga ziba mu birambuddwa mu Africa 10 years ezo ziba meka 35 billion euros
Ekonomi ya Uganda eri mu buwumbi bumeka biri nga musanvu. Obuwumbi bwa euro nga biri mu busatu. Kwa biri mu buna. Abiri mu buna. If that money would come back, nga zikomangawo wano, all that period of time, singa tulina meka. Ekisinga okwewunyisa kyenjagala gwagamba wasome ebyafaayo bya World War 1 ne World War 2. Ebiwandiko bino byatwalibwa dda mu myaka gya batandika dda ne mu BC aba Greek nga batwala. Ne bafetching up to now bakyatwala. Germany, Nazi Germany, Nazi ya Hitler. Hitler's Nazi Germany. Ya babuli kintu kyonna n'esula bomu buli ku bintu byonna. Na ye okumanya abazungu bamanyi ekintu ekyetaagisa okubanga bakuuma kireme kudda mu mikono gy'abaddugavu. Tebaakuba miziya muzitegese oba ziterese biwandiko bino eby'abaddugavu. Ziparamostone, ziki sarcophagusi z'abafaro zonna abajamani baali bakakensa mu kubba zaabu. Tebabbayo kofini n'emu ezitwa sarcophagusi ezirimu bafaro mwe babaziika. Tebagende bamusaanuse beegaggawaze. Nothing! Abazungu we baba balumba omuntu gwe batafaanana begatta wamu kati oluvannyuma gw'olw'okukuba ne bakujja ku ntebe nga bwe bakuba ku pool table at the end of that day ne baliokabo differences zaabwe ne bazigabana eyo nzajja okukisigaza ne mujjanga kujja mulambule naye nga tekigenze mikono gy'abaddugavu kuba bwe banaakyezza bajja tuka bagambe tetukyagala namujja mu kirabe ngate kuliko ebirala bye batanavumbula singa bikomawo mu mikono gyaffe emituufu ffe ababirinako omukono gwo gw'okubisikira ababirinako connection ne tuddamu that spirit ne tulinnya ne tubeeranga we immerse into that knowledge of knowing and deciphering ne tusoma bino ebirala byatasomodde kusoma balabira ddala nga it's a great threat kyovola ba in all their European wars tebayina museum gye bakuba erimu biwandiko by'abaddugavu nti ne babidestroying. Baba ati yena Nazi Germany yaba ati ebipuwe bifananyize baita monet zona ne baziba ziporakane ne batwala scripts ezikwata ku ancient Africa don't touch kebazi kuwata ko tovola baza surviving nothing was banned tebagambeno yayonone ba mulutalo lwa sematalo lwa Germany newa they don't chechikulaga how valuable ebintu ebyo jebiri. Next time msomesa wa history mugambe lwaki tebakubanga museum zirimu biwandiko bya bafrika zirimu mu mawanga g'abazungu ezirimu ezo zonna statues ezenjawulo lwaki what happened the creek nga wetwala bawano mansions of Notre Dame nga cathedral of Notre Dame utwali tusoma gye baita shrines and infernos topic ya jijukira lwaki omusalaba Harry Silasi gwe abaweerezo gwa Tariq Ek Lalibala gwasobola okubanga tegukutte muliro. Why would they preserve it first? Ebirala ne baleka ebirala oba byokyebwe. Why? Somebody knows something about you that you don't know about yourself, black folks. Omuntu alina kyakumanyiiko gwe kyeutemanyiiko. Down there bagamba, unfortunately, let's scroll. Unfortunately, though discovered intact, toluwa mkiso mubi, akukola bie, ni wakubadeba kabumbu langa, kali yao ke kuteko sikuwe kwa taburu unji. Miaka joru kumi moru nana in the 19th century. It was so badly mishandled. Back chikuwa taburu bituru ni script. It was so badly mishandled. In shipment, ngabata ambuza kumatu that it fell on two pieces. Ngabali mkunyagululo kujamu Afriko, tuwalerie wabu. Amato gabwe nga batwala olw'amayengo okuba akantu ne kakutuka kutuka. Kyekimu n'eri silabu nayo n'ekutuka. Ne bagamba ndi years of work we are required to restore it. Years of everybody say years of work we are required to restore it. Nga betaaga emyaka okuddamu okaristowalinga akantu ako akatinibwe kati. Okapisinga apo kakomyawo mu order. Niridye jinja chawa tuwalire miaka nebi sibo. Why? Because they don't connect kubiyo. Chofula wabiba fukira bizibu. Sibi yabwe. Chitekele. Sibi yabwe. Chiringano ogenda kuchi. Waluwa kayimba kagundi. Kayimba ka sebata.
Omukulu eyali nyanya wangera nenzala zomunzo nzunana bakaita omuafrika bakaita afrika akasibata batu yita madini ne batu nyike mwobo na afrika jiruaku waloke atulaga omukulu eyali mu kiganda ngabaguza ye magali ge gatunda ne ngabafirire na abayisi zenu kati it is funny chiringa kati abagenda mu bigwa obawa okusanga omuzungu nga ayita amayembe tolaba nti ogambirawo yiyiti omuzungu atandika atyo kuyita amayembe kifaalu ogambo nosi waabwe biba bijja era basigaga nedda katugende bugenzi onaaba agenda kukola ki naddala mmwe abagenda mu bintu bya kifaalu twagamba mutereza African spirituality bya kifaalu temubyetaaga temwetaaga mayembe fetish. Nangira kisiko abasomesa Zenith of African Spirituality kutereza maama ebirala byonna bijja kutambula bino ebyokusiba kola ki bakulaga wawe byava atasoma Zenith of African Spirituality wasubwa nnyo tewategeera engeri gye bawangamu biteega neki lwaki bijja tu disturb nga tukusomesa what happened in the guilds zebasomesanga for 15 years abagobwanga mu guilds nga bewagudde bebavangayo ne baleeta causing a social disharmony. They are not good people. They are evil people. Chovula, the Africans, Babiranga, a doctor to counter the witchcraft. Called mistaken a witch doctor, but is a doctor against witches. Ta practicing a witchcraft, but he hinders witchcraft to come over to me. How are you going to call yourself a witch doctor? A doctor omula omulimo gogwakomya obulamu nga goweta witch doctor ngogenda ate kutta na kusindika kulwaza balala. I will also be ask a purist oath. Don't be like Europeans abalete ndwadde then they make an antidote. Medical terrorism, no. So they couldn't, it took them years. Kubanga they are not part of the script. Nebagamba, even so. Endala. A great many gaps. What we bitundu, ebikyalimu awo gaps z'olabye, ezikyalimu. Era ku peculiarities ezandibadde za Turin papyrus is that it groups the pharaohs in a series. Bafarawe batwala mu siri, dynasty soka, Amenhotepu asoka, Amenhotepu okubira, Amenhotepu okusatu, Amenhotepu, nga we balina okutambula. Mungoberegana. Mbereyo. Next page. Ni watu gamba kunkome kerezo ya buliseri bulikuunzika listi yabo bapara bafu ganga. Omuyivu, scribe, abayivu, yagatangako enamba y'emyaka ejafu gibwanga bafaro buli group. Watali kwe mulugunya. Ni bagamba wano. Tulina wo ensulo eya dynasties Menetho ziyavayo na listinga. Jukila tuwa somi jivaitade chronology of Menetho. Netugamba ya zali wa Egypt na kilizi wa okuandike vya fayo vya Egypt. Mubisere vyo na ye kenenya okudayo. Paka to 4000 BC. Now we come to chronology. Wetugamba Egypt na gambia tobala mapu. Okujakonga wera vidi. Ubangu ulimu pia programu. Egypt jetogera kote tuli mkogera kweno jola ba ku map na ku define ngira what a country is imaginary boundaries imaginary boundaries drawn in the mindset of the colonial master ngali under influence yomutundu gwe yefugideko na wamba kutaka libamazo kutesezo okubba baliyeze mu mwaka gwa 1889 na mu Germany Berlin wansi wa saba bi otovo ni Bismarck ni baja for scrum and partition of Africa buli omwechi tundu cha sobra ngo kunyaguru lako ngo mnyago nga defending nga gambe chochechangi chita wanoneri. So that's what is called the country imaginary boundaries. I'm not speaking about that one, that Arab, that Asian Egypt. I'm not speaking about that one mistaken called the Middle East. Nothing ndi mukogera kuyaba ancient blacks. Magamba paramount stone, ewamu neturi ni papyrus,
ewamu ne royalist oba emiko ejabo abambe jana abalangira ba kabaka naba naba gereka kwebyo ebyakolebwa ebibumbe ebyo ebibajje nebyo byasimibwanga mu mayinja monuments era kigambibwa byebyomugaso mu byafaayo ebyebitundu bino kubanga abafirika bana aba Egypt tebakozesanga kyetwandise continuous ekyeddiriŋŋana oba cyclic errors ebintu ebyokwetoloola nti nga gundi agize bw'ati nga gundi agize bw'ati kyetuli mu kunyonnyolako bring that statement Egyptology bring that whole thing in the middle hold it there so that people can understand the change ogerako nti kyebagambye the Egyptians did not use any continuous or cyclical error wetwogera ku era mu biseera bya Yesu nga wali mu biseera bya Yesu nga tanabaawo mu biseera bya Hijja for example before Christ over after Christ in the Twitter BC before the common era and the common era over AD over before the Hijra that is for Islam eyandibaddenga eyitiddwanga Hijja over after the Hijja manyi ebiseera bisinga grandabout lwaki nazo tetusobola kubanga tu tuzogerako jetumanyi Hijja yandibaddenga olugendo lwa Nabi Muhammad n'abagoberebwabwe okuva e Mecca ogenda mu Yathrib era oluvannyuma ne tutuumibwa Medina mu mwaka gwa lukaaga 22 mu mwezi ogw'omukaaga era nga yatambula ekyamulesa okukola Hijja we tuba tusoma mu nsonga za Islam okay yatandika kubanga bagamba ku Julian calendar yatandikanga 17 lwakuna ogw'omukaaga era mu mbeera eyo paka ku lwokubiri paka nga lwakutaano ng'enaku z'omwezi 2 mu gw'omusanvu 2026 ku kalenda ya Julian calendar mu kifo ekiyitibwa Hijaz over the Arabian Peninsula abagoberezi be basobola okutambula naye okuva mu Yathrib ekibuga ekyaddamu okutumibwa oba okutumibwa Medina masekatiga enemite masekatiga tribe yaba Awusi n'abayitibwa aba Gujarati mu nkomekerezo ezandibadde era bagamba olugendo olwo lwebajje bandiisenga Hijja ziri kilometers 320 kilometers ze miles 2 north okuva Mecca yava Mecca nga adda mambuka era atambula ne kompanyoni we ayitibwa Abu Bakar era Yathrib ne bagituuma Medinati An na B ekifo ekyandibadde bwe kityo kituuma Medina era Hijja neteekebwa ku Islamic calendar esettinga 19 April 6 2022 mu byandibadde bya Luyani calendar leo ba omwezi abamu gwe bayita ogwa Rajab mu biseera bwe bityo so biwandikibwako mu kitabo ekiyitibwa Nagas the Axiom Empire yandibadde enyonyola ku nsonga ezo ezandibadde ezaba olugendo olwo lwatambulwa naye nga Nagas gwe muli ne Kebra na Gasta ey'Abafirika era nga modern day ebifo ebyo bisobola okuba nga binyonyolwako oluvannyuma lwa Muhammad gye yaddukira mu koti z'omu Ethiopia yajja n'addukira mu kifo ekyo ekya Asham ibn Abaja mu nsonga ezo ezandibadde ez'enjawulo era ku basajja abamu abamuwerekera bavaayo ne bagamba omusajja ayitibwa Banu Kajaraj kuba enjawulo so that's not what brought me here but kibayita before Hijja ne after Hijja oba nze tuyita ebiseera ebya Olympiad the Olympiad period of time wetuba tujogera kusagala kuleka kimu nga mugamba ekyo teyakinyonyodde ekyo tetwakitegedde what is he speaking about the Olympiad Hijja mugitegedde before Hijja nga Muhammad tanagenda kuva Makka genda Madina oba mu Yathrib katubagamba AH it's after the Hijja nga mazo genda e Yathrib oba e Madina
kachezo baita cyclic errors mubisera bya gundi nabinga agenze no ngatana agende no bisera bya Yesu then in ancient times the Greekians baitanga the Olympiad eranga Olympiad jo baitanga season period ye myaka ena ejibamu ne Olympic Games mu ancient Greek period of time mubisere yateke bamu jo baita the archaic Greek paka mu Hellenistic period ngabatandika netiwa Ephorus Ephorus eranga jebako sanga kalenda yabwe mjebaita the calendar epoch ya Ephorus yaba Greek ya convertinga modern day BC ne AD ngabasinzira ku Olympiads wezatandika Olympics games musama ya lusambu nsambu mu mukaga BC paka wezala stinga musama ya lusambu nsambu mu ebiri BC second Olympiad we yatandika ne commencing emizanye jaddako ku Julian calendar yalinga third year eyo mwaka gwa oba mu Julian calendar tulaba mu mwaka guno Uganda bade yandi bade ngo Olympiad ya lukaga chenda alukaga chenda mu mwenda 12:19 tuba tugena mu Olympiad ya lukaga chenda mu mwenda every skipping ye myaka ena so that's what chichivayo ne chitegeza iranga jukira Olympiad babala Olympiad bakwata zibandi bayise mid summers Olympiad number 10 over a year ne bajanga babalirira mu mbalaha sijja kuteka mu mukibale ekyo echa traumenenium oyinza okubanga obula echa balibo mukulu ayitibwa Ferragon wa Terrarus. Okay, so webatyo bo tebachi balanga webatyo abafirika bano babalanga batya their computation embala yabwe their computation ya besinganga ku muntu based on the person owa farao yenyini era na buli lunaku olwawebwanga mu biseera bye yafugirwangamu mu kaseera ekiwandiiko ekyo mwe kyawandiikibwanga kalenda yabwe bwekyo bwe babalanga. Let's see the calendar. Bring that image in the center. We see. So, Baba Sinzanku Farao. Now, as you see that image, that is a calendar. Your calendar yaba Firika. Ngabo jira bobula bobo buti. Obola bobo yimiri denga kamu. Now, that is in Komombo. Zirimu Komombo calendar. Katika tia kukola wangaka yimiri de. Kaja kawala calendar. Aye, mwete geza Farao gundi atandise. Event cheba dewo ne baji wandika waguru ne baji dako waguru na cheche bade okusinzira ku miezi ne badamu faro chadze ngawo bulabo inzo zita tale that is a calendar ha kati yao you are not connected in reality goroze bagamba computation fenaka tushiftinga maso gafe mulaba kagambo TV Africa wekali boyambusa waguru mwambuka waguru voku number 3 obeze namba genda kulaini eringa esemberera eri wakati waliwe ri blank neri waguru waliwe ri blank waliwa kankola banga screen it's like a computer screen ndabo etu de wansi ne kabako line mpamvu ne nyimpi andiba denge ya keyboard but that's the called calculation muve chigambo computer computation square complete square yandiba de ya 90 degrees 360 complex nenga bajibaze in linear. Remember linear thinking and then chetwaita circular thinking over cyclic thinking. So erogendo laba angabata do that computation waguru. Eyebala full square waguru na cheche tegeza. Completing a full square yono, that is a complete solar year. Okay? So, we took kawansi as we spoke down, they say, for example, we tweke nenya, ngastereyo jetulabye waguru. Eyinza okubanga eridated eya omwake 10 ogwa faro gwe bayise en katugambe faro nga faro en mu mwezi ogwa aket emyezi gye tugenda jinyo oba mu season eya ake omwezi ogwo kubiri mu season ya aket zali nga season 3 mu ancient Africa era tujja kuba tuzeke nenya season yeze 3 kubanga tunaitibwa akehet endaleitibwa peret esembayo gye bayita shemu aket peret neshemu buli emu ya inange emyezi ena katuwa gamenti kustera ngeyo omwako gwe 10
ogwa farao en mu mwezi ogwokubiri mu season ya aket kati omwezi gwokubiri mu season ya aket season yabanga mu emyezi 3 buli mwezi gwabanga ne week 3 nga buli week eina enaku 10 kati omwezi gwokubiri mu aket gwe bayitanga fawopi okuba gusoka bakuita thoth ogudako fawopi ogwokusatu bakuita ateri ogwokuna bakuita chioak jeje myeze na jiri mu season eso esoka ya aka 8 kati season ya kubiri je bayita peret yeri mu mwezi ogwokutano kuitwa tayib yeri mu mwezi ogwo mukago kuitwa mechil mwe muri omwezi ogwo musambu ogwitwa famenoth p h a m e n o t h mwe muri ogwo mu nano kuitwa pamawothi then tugena mu season ya shem neba no mwezi ogwo munana ogwitwa pachon no ogwo mwendo gwa pachon ne tuba no gwa payini ne muba mo gwa epichi ne muba mo gwa mesori those are the African months ngabo za tamblanga so bagamenti ayinzo kubanga mwezi gwa kubiri mu season ya aket kuruna ko lwo munana wabula computation is starting again kukalika 1 kola byaka I when lula omulala wajana akolachi nalutnya kungule uno yandiba ali mu mwezi gwe nebweguti nebwa bawonti sekabaka agenze kale katogere kibangu ya mangu afudde gwe kimwagalo ulira kale yegolode asizo gwe nkomerero amazo kwegolola tebatera wokwolwo lunaku nti tutaddeko wabawo ebiseera ebya mamification enaku nkaga mu musambu bategeka omubiri gwe ogwanjula abachala batwaleyo bagwanjule kubabe batuza tebe batwanjula yeri mu bulamu obulala bamutwale mu secret chamber kati computation is starting again ku ai ku kadot kali akasose ke walabe kalenda ko bade totage next ruler watandika nti kati enaku nkaga musamjiwede ono ya tudde kubukulembezo obwo naye ne bamubalira awo zine naku zine endala tebazibala ziba zize za kugenda in his spiritual journey ukitegedde so ne babayo ne bagamba nti practice eno ba enkola eno enyonyola omugaso ogwo kubanga tubalirira omukonerist eno kuva ku ani agenda mu madala kibaita chronology eyo kumanya masekati amanya agaba farao abafuga era nebisera buli omubye yafuga kubanga wobanga wafude nogenda mamification enaku nkaga musambu ezo walitofuga era tebazibala baddamu kubala zoli dirwe yatandika sigamba nafa mchenda musambu enaku z'omwezi tebabala lwe waziki bwabafa olwakoma okulamula paka omulala bwajja ekikulaga buli omu obudde bwe obutuufu akitegedde simple wano obote yafa bwe bakomyawo omulambo gwe abaganda wano amakanzu gajjukira abasajja ekisinga okunewunyiza mwaganyweramu waragi wala jenewe mwali mwejinga wo obanyi batugambe kigambo wala jichava mu basajja abakoma mu ntalo ezava 7 riba banywanga bamwitanga wo gene omwenge gwe banywera ku lutalo okwebuza buzofuna confidence wo gene abaganda ne wawe wala ji kati nga olabo bakomyawo omulambo gwa obote kawenkene abantu wano ne twesiba obubugo ne tukola ki kati tekitegeeza nti tujja bala ebiseera ebyo paka we bakomyawo omulambo nti yali mulamu lwe yafa aba yafa oyo aba yafa kati eno periodi we bakomezaawo okuziika omulambo gwe tetujja gamba nti paka lwe lwamuziise nga luno wadde kiwandiikiddwa ku ntaana buried on this day waneno aba yafa eri eyo period of time tebagibala that is what I pointed out chet pointing ako wanunga ndi mukunyonyola bring that image in the center ulabe
nti Faro at his complete circle bring that image olabo lugala when tadde okay kati yao that is a complete circle kitwali mukunyonyola akola baka obulamu bwe bonanga abumazi that is a round thing then ne myaka jeji mubaliwa aiye paka sako ye wekoleyo weye unzikide nti obukulembeze bwe bukomye nga bakuba wo line addako wansi era batankane ai obontegera so kati bulifalo mumaso ina prescription zize gezo ze bayise protocol ze yeyisa atya yakolanga atya biche bimukwatako nebirala that is what is explained on the calendar for every pharaoh yaliwo okay let's scroll down to rabbi that if they had come down singa biwandiko ebyo byajja nga byonna bijjudde tuli ni papyrus ne paramount stone zandi tubadde zituwa amagezi atagenja ulenyo that is what UNESCO is writing jukira eno pano ya bakakensa abatu debo na bagame musomye ebitabo mubimaze mutegedde na chimusomye archaeological work katuli mukunyonyola mu scholarship omutali bias tisinga twagafuna scripture zo singa zafuna bwanga nzijuvu amagezi ategandi badde manje nnyo ne bagambo lwo mukisa omubi kino tekyabaawo era ebiwandiika ebirala that ebyomugaso bijjuza gapo bamabanga agamu mu sources ezizi nebbiri wabula era bitusigazza tetulina complete na list nzujubu eyabafaro ba Egypt bonna sinzujubu ngawe yandibadde bonna bafaro abayimanyikiddwa banga bafaro abo aba Egypt nagamba bonna muganda wange mbamanyi all of them bonna kati go batosobola kubanga oba nyonyola bazibugo na yenga chiba chidunji nyo osobola kubanga onyonyola no manya ebyafaayo byo aba ebyo ebikwatake ebyandibadde ebyenjawulo so kati batugambye bwe buzibu obwo bukola ki obuliwo tetusobola kubanga tu manyalisti yonna eyabandi eyabafaro olwokuba nti ebiwandiiko byajja tebiri ki mu layini nagamba bafaro ki gundi zonalisti nga bwesobola okubanga kola ki etambula so banjawulo nagamba na, manya manji anyway you can go ogezeko nawo kunonya osome tekina kuba kunzenze ka all the time nawo kino kuba konawo ino bamanya ne bagamba okay next page not only sicha ko kacho ka nti order yo kudamone yadda mu kigere kyono no nadda mu oli nti esigale ekyali controversial ani yadda mu bigere byono ani mukasera kam tuli ni papyrus ne paramount stone ezimu teziba na reference wabula exact length za reign ezaba sovereign abamu zisigala ziri unknown kubanga muli mwaka sera faro boya vanga onaleka omuto kat for example farao achasinzo okuba omuto no kugenda kungule era ye mukulembeze amanyikidwa mu byafayo achasinze okufuga ebanga eriwanvu bamuita faro pepi Pepi yagenda kubwaka baka wabwa farao nga ina omwaka gumu. Na ufugira dala emyaka chenda mwe satu. Pepi asokera dala. Pepi the first iraba mwita Mary Pepi asoka. Yafuga masekati gomwaka ogwa enkumi biri bisatu asatu mwe biri BC. Pake enkumi biri bibiri chinana mwe satu BC. Yava mweno senchari na agenda mweri. Pepi. Miaka chenda mwe satu. No, miaka chenda mwe bidi. No, chenda mwe na. Nafekeri Pepi, Mary. 94 years. Jonana, hekati, ngachari muto yalina kugubaita sovereign. Ani amugiri, nga ulira anti Buganda agreementi.
ate gundi ka semeka kunguru ate ka mtegerero musa iningira ate bani. So that one obudde bwa butetuba manyi. Now that is the script erendale ya Turin experts. Now jolaba yusamo jolabanga bito, that is called the Kepra. Bolaba taga mungovude kumkono gwadio mubiri satu nyatano mkaga. This father of all gods. Kumusambune kumunana dako. Then a complete sake ya waguru. Universe, round in ensi. Complete vichibyo no kuwa right yas in ensi. Balance, harmony, ebyobyo na. Tujafuno obude tutaniko soma vusomi medunechia chino. Chitegeza china obaba banyonyola chino. Nesima nyera newe nkoso mesa. Olia jakunga mbalunyambira wamo busubu zibuango wama toke. Wetu yambe mu economic baka bonu. Wetu nasome economic. Wetu kwa mu economic. Wetu kwa mu economic plan. Oja kujotu yambe na watuwe strategy. Wanutuli kuba scholar. Hageno manye vya fayo vya Africa. So that is it. Chechi tulimutula gaba sovereign abalala. Tetuba manya. Tetuaba manya. Those are the scripts. Wetu nulirako luwachi tutadeko. Erie mabigachi senge. Kanakali maso kola bakabubi. Ngabu gamba tracing paper. Okweke nenyabidiye bila levita la vikabulunji balibani. Tofula biwala vikobulunji. Ubalaba. Ubalaba nge wayulika. Na ukwekwa taka paplani baka za kuchisenge. Ubaka nga tracing paper kulaga. Ntiafasaja koronoro jibali bajiwandika. Mbujuvubu wayo. That's where it fits. Down inewa gamba at best okusukuru mira dala. Mukusuka okulunji. Let's scroll down tulabi. At best, bagambe, we have only the earliest known date. Ezaba gibe, chetuli nako, zenaku, ezisokera dala, ezaba farao. Na yebi serabi abu, ebimu, byandibanga byala stinga longo, vanyuma lwo kubanga, azimbyewo. Chimonumenti, echisi tuloru naku oruo. Obotegera chenku gamba. Nti farao, bagamba. Echibumbe chango ba musitu de statue yange monument enaku zo mwezi bweziti je bazitadde konti ya jisture enaku zo mwezi bweziti chinzo kubanga ya laizibwa oba yatuzibwa ku ntebe guno statue na jitandike miaka nge 5 maso kati date ze yajitandikira ko zate kako rusi kati monument nekulaga this statue yaji oba monument yaji erectinga. Oba no sanga ngato gamba monument ya Ramses etugamba 2740 BC ate batugamba 700 and chema bega BC kubanga yaliwo ngatana situla statue yo statue yogera date lo yajitekawo wabula siro yatula ku ntebe. That's what it simply means. Manyobu zibububa amu obumwa ramu mukunyonyola ibichi abantu bye basoma neye nabulwa na gamba lwachi. So never gamba, even with these gaps, let's go on the next page. Kugapuzi unno muchitabo chetuliko, tetuna tuka na mu page ya kumi. Echitabo china page runana plus tetuna tuka na ku page ya kumi. Muko gwe kumi tetuna gutu kaku. Twakusomere na kunya. Nyazuka na kutani. Tunatuka kumuko gwa kumi. Sitegeza tuchasoma. Tine wakubade waliwa mabanga gano. Enaku zine zitu wewe dua okuva kuva source. Kudispose zetulaba. Bozigate wamu. Zitu watoto ya miaka. Enkumi nya. Na baba la fala wono no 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 no. E miaka enkumi nya. Over 4,000 years. Te wali yoba inalisti. Yaba jajabu edayo miaka enkumi nya. Okujako mu Afrika woka. Saja wali na yirimu. Yoku ntiko. Neba gamba, this is the long chronology accepted by first Egyptology. Paka, mulukumi mulu wenda, 1900. Nga yebalibwa. Paka emyake nkumi nya. Neba damu neba cheke nenya. Nti, ebude webuti. Here that, search. Time span. Chandiba dolusi nga techisoboka. Father study nezikole wakubi wandiko ne monuments. Neziraga echisoka. Ndimkasera akamu bafara abamu bafuga ange. Visera yabia deiri ngananga kwa simultaneous so onafuga yonono. Puku watu wainanga apa nero wa Egypt. Wamu neba gama anti wali wo pararoro dynasty. Ngeino efuga neno.
apa kemet nelo wa kemet ne bagamba secondly occasionally walinga faro eyatwala nganga mutabani wenga courier agent afuga nayo kubanga Ramses the second oba utsama at Ramesu stepenra yafuganga usa sultenra tajedi Ramesu asoka wali tatawe nena muwako na ye ngafuganga ne tatawa chalichi faro nga yagenda mu battles yagenda mu mu before ebyo ebyandibadde ebyenjawulo mu dynasty eyo gye bayita the Ramsesium dynasty eyandibadde yaba Ramses iranga eyo endalanga zagenda da yaba mentu hotepu nga naye mazo kuyita yaba Amenhet baba Shobekeneferunge mazo kuyita nga tugeza mu interperiod oba 13 dynasty nga naye mazo tamla paka mutugenda muyandi bade yaba Ramesu so dynasties nyingi izajangao Bashekehenere Sheshi Jedefra Nayu Wazadi Kamure mwenzo mita chimuli Yakereb Yakubu ha oyo Yakubaba Yasobola okubanga Bahai Sox Kings bali bamu gizeko kubanga bamu corruptinga bati shemu kwehem Yasobola okubanga jana muli nyako mfete yandibadde ngo muzukuru so bagambye ku ruwanvu olwo mukugutulaga mu kaseera ako ne bagamba since each next paragraph oluvanya kuba nti balula bade tinganga monuments zaabwe hold there okusinzira ku biseera byabo ku lw'ensonga eyo walingawo okuovalapinga okusukulu mono na alinya mu biseera byoli kube batadonga bakoriyaje tubaba visa oba mutabani wange muwadde aberenga yafuge bitundu byenu mutabani wange afuge obwakabaka bwange eri mu maserengeta onafuge mu buvanjuba nenga faro yabanga wo nafuga walo yagamba ngo no mujje ko ntaddeko no mutabani era ngabo bigatta anti reigns eza parallel dynasties ezimu neze za bakoriyaje ewamu ne reigns eza official sovereigns the chief faro omuntu yetagira okutuuka ku toto figa esobola atokula gangeri machi too high singo gata farao no mutabani we no baula ngatota de wonchono farao yali afuga ina mutabani we namgama mfugire maserengeta oli afuge mambuka oli afuge mchi nze supreme no tandiko gata emyaka jabwe ngatoya udenti bano bali wansi wa kitabu oyinzo kwesa nga emyaka jigenda na mitwalo so bobala mu biseera byabwe buli omubo yaliwo n'abaana be bya wango nufuga mu bitundu byeno gwe nkuwadde gwe komanda weri gwe afuga mu bitundu byeri kubanga wabanga mutabani wa faro wabangera nawe suten kitegeeza bo baddaye myaka 14 naye ogatta ne batabani babwe buli omuno omuwe myaka gye n'obateeka wansi mu reyini kubanga faro wabanga yaliko kiri bwe kitizulu nzadde abaana abalenzi bana obaba wala bana mze farao mutabani wanga asoka chetiswayo kampande zuru muwadde gofuga bitundu byo maserengeta mutabani wanga dako imhotep ndabanzene zuru mutaddeko gofuga jukira bonate baza alibwa lumu buli omuni no linda tuke mu myaka jatuseko mugaka kati myaka 18 osobola kutwala amatwale gango maserengeta otuse ku myaka tebafugira lunaku lwerumu kati gobovano labanti zuru ate mutabaniwe yasoka yamuwa no gama ati mutabaniwe na yeri ebange eririe no wokubiri nayo wajja neno teka ke bangalie lye yajja bonano bateka wansi wange ntibo nabansikira chokanga bafuganze faru kati okole nsobi no teka obo nanti ono yasikira ono mukuru omutona asikira ono oja kusanga emyaka jiri mutwalo so embale ntufu buli omu naba muli wansi ejikuzaye 14 na gama it would probably have been impossible chandi badate tisobo kukusolo vinga chizibu chino. Kubanga pechi yali tomwe aba Asian Foreign Calendar. Yali tetu providing ashwa chronological framework. Ngerinkinga calendar yo. Neku permanent astronomical phenomenons. Ebyali nga womu buengula. Nebyo. Ebyali teke nge buanga wo. Ntichechi badde wo. Mwezi kukoze wo guti. Emigaji koze wo jiti. Nibaba la mkasei rako. Nibagamba. We are here. Scroll to the next page as we wait on for. Niwagamba, we are here
Tuli wano, tuli mukurifaringa oba tuli mukwogera ku nyambuka y'emmunyeenye eyitibwa Thothis, star ya Thothis, oba kati mu present gye bayita Sirius, nga ekwasaganya n'ennyambuka y'omusana kuyandibadde olunyiriri olwa wansi oluva buvanjuba paka bugwanjuba oliri mu Heliopolis oba Memphis ku katarati eyokumeka eyokubiri waggulu eri kye kifo kye tuli mu kwogerako kubanga abasajja bano baamapinganga emmunyeenye we zambukira we bazimbanga tempo zaabwe bafaro we bazimbanga monuments zaabwe bazimbanga biri waggulu astronomical figures objects nga we zaali nga waggulu they constructed them down ne bagamba this is what is called the Helio, bache baitade, Heliacal raising of Thothis. Okuzukuka, okutambulira ku latitude ya zero, etambulira mu laini ezemunyenye ya Thothis oba Sirius, ene yekenenye wanga abasajja bana abafirika ne noting bwanga mu biseera byedda by the Egyptian. That is it, bring it in the center. Bwetyo bwesobola okuba in astronomy oba astrology, hold it there. Bwetyo bwerabika mu bbanga eyo kati nga bw'ogiraba points zaayo the ancient Africans baakubangako eryato nga olaba boat of kufu oba eryato erikutwala mu next life akute scepter wa scepter ogomuggo gwe bakute ntu we see now the present day homosexual gay pedophile Recipient Rome nga nabo the Pope akwata omuggo ogwo we know where it came from nakwato musalaba but these ones bakwatanga anka kuba mass representing a womb omuchara jabi omwana jabira akasazemu wakatika crossing that is the genitals omusajja which is called the shaft or the taken in English divided the penis eno jakute wakati that is called the portal of life musans the twitter the vaginal canal where ensigo yobulamu bweyambuka negenda to be safe guard eri waguru mu round protected by the star omwana aveyonga mulamu. So that would be katubwetyo mu astrology we watu bajikuba mu science wakati akwasaganya byokusoma mu bwengula but the Africans had already mapped it we batyo bwezi tye munyenyezo bwezimiride in that order ngawe zikole eri ateyo that image now ngabo jira bakati present day let's come down on the next image we see how they draw it on the walls yes wow the Orion and the cow Thothis separated by the sparrow hawk. Eri wakati yao sparrow hawk. Ka now that would be the twandi seri. Jebabu deo nebagamba is called the latitude. Eya Heliopolis ne Memphis. Jeba is the Heliacal raising ya Thothis. Now that's how they would map it on the walls, on the temples, down. Can you imagine? At the zenith. Yandibadde eyokuntiko okamala these Africans were too mighty saja bali baamanyi nnyo okamala so theya wetujja kubanga tukoma tuberenga tujja kwongere we shall add on from there tomorrow. Just hold your finger there. Stop the image there. Give us our studio line. Message. Did the African gods make miracles like Jesus Christ? Amukose ekawempe. Ba katonda ba Africa bakola ngebya magero nga Yesu Christ. Now, in the same story, in your Bible, they say, Moses yaleto omugo. Na gusula wansi to turn into a snake. Baka, bali baka kensa, abafusa. Nabone bajje emigo ne bagamba kati ekyo ky'otugamba Katonda kyakoze ekyamaanyi nabone bagisuulawo ne gifuuka emisota. It wasn't nga si kipya because Africa anciently bagitanga the land of the gods ebifo Katonda gye babeera bakatonda naawe ani atayagala kubeera bakatonda gye babeera because we baba babeera bulungi in Africa the land of the gods would you want to go in the land of the devils? No one wants to go there anyway. Just look at this. Omusajja jana bagamba nti nsobola okunywa ekidomolo kyaki kya tonto agenda okunywa bwati mwabaliwo mwe mutamiro bane mwesanga nga kikalide. Miracles were done.
But mostly healing was perfected ne knowledge of the highest order. Yandibadenga etwara into the supernatural knowledge. Another message. Studio line reopen 0753193260. Nze sekandi okuva ekiwanga mukono webale kutuwereza Grand Abbot Mbuza oba oyina enamba ya WhatsApp mpozi n'okutugamba nti waliwo Ancient City eyavumbulwa wansi mu nyanja Ocean bagita batya nkusaba nkusaba okinambululire. Okay. Yali awo kugambye studio line eri open ku 0753 19 3260 0753 193 nkaga ojja kuba oyita okwo ku dakika zino ze tusigazaayo tusobole okubanga twogerezeganya oba osobola okusindika message. You can send a message ku namba ya feyo eyesimu ya 0 75. Okatete musindika ku yaffe kubanga nja kuba sibadamu. Okay. Mazo kubanga mbatereza mujja kubanga muyitira okwo tuberenga tukwatagana tuberenga twekenenya. TV Africa. Hello, anyono. Ye nyabo. Kale nyabo we bali kubanga ku oli ku TV Africa. Kemba tembuza. Ninaga masmali kama ya la bikide ewa epotiko bitufu. Ah bitufu. Okay. Tujja kuba tukutegeza no batu gamba ko nechi wa mirembe. Oyino kumanya ze bayita hero, bazita holograms. Mumbera bwecho holograms. They just picture them to manipulate some other crowds. They said every single banga yo pilgrimages. Then they get bazita holograms in the bazikuba mu banga. Now the vulgar many ngechita wacha stothich, wachivayo nechiva, wachita staurarisis, estaurus, chivayo nechigama, the vulgar men are capable to be lied. Abanji, abavurugu, baso boko kubanga bali imbibwa. So the best way kubakubira chifana nyecho mubanga ni wagamba vikira maria alavise, navayo nabalabikire potigo. Nothing. That is allegory. Wakaima ne wango. Abatalabise. Ask yourself, why amaso gaba gasobo domulaba? What about the satellites? Where are the recordings? Zibabayo nebakulaga those are called the babazita holograms. Twalaba wano nechi wa mirembe wano. The manipulated crowd nebajisa onti bikira maria yaze. TV Africa, hello? TV Africa. Hello? Munda yabade njagala kubuza. Esebo gwani tatu kubideo. Amanya yezebo Kenya kubide kamocha. Esebo mkulu bu Kenya. Tata mbade njagala kongela kumanyo kubedi kwe. Fabana tuwadi badute wa kumasumiro jeba na asumira. Elivyo na. Esebo. Esebo. Esebo kwe mwa kumanyo kwa. Esebo. Meazizanyo. Ashewe bali kubanga kuulimu kuri bu Kenya. Okusinzira okuva eka mocha webali kubanga tukubide ku TV Africa tuchayinayo edakika zaffe mozangazi izo nenga studio line nzigule nkugambe ku 0753 19 3260 uka woja okubanga oyita obosindike message munayo message we natu kanga nafulumye da nja kuba sisobola jisoma okay message yo sijja kusobola kugisoma olulimi lwetambuliddemu sijja kwagala tetuli wano ku cause wo. Well, you can't reach out people by attacking them, you just educate them. TV Africa. Hello anyono sebo bali kuweleza esebo je bali ka anyono kubidewa zibampi sembazire masajja sebo esebo muganda wange wenyonyi mbazira kakati sebo chenyelero kubuza Mutangi mkuhuliza mkulaba nye sere isinga na enti ya Lucy mbeda mbize nesu na programu yo jisanga mbude na inga nandi itaze okufuna kubitaze vienja ulo hevi yogira kubintu hevyo kubanze nasoma kao ku political science ine ranga kuma enti ku university ya sekatibamu kendeza atachari nyo waibi Mwagala kula ku
Bamujao maga. Kakati mbade nsababu ino utawo inzo kunu fencing anso kujami information ingine nengi soma asomako. Ojaku jaku TV Africa. Esewa. Munaku nga uluwa mando uluwa kubiri, uluwa kuna, uluwa kutano. Mbanja soma kufuni uluwa watani kusomesa ancient military tactics. Bangamba toja visomesa ayo abadugavu, toja visomesa ayo. But anyway, soma kujia. Ne flash and tujja kuteesa nga ba Uganda tulabeche tujokolo jani flash kashyanze TV Africa hello TV Africa okay yona yavudde ko tusobodde kubanga tukola ki tumufuna nkugambye kuba obudde bujja kubanga bugenze wana okube thanks for the presentation grand about okay tukufunye TV Africa hello Esebo jebali kani yono kubidewa. Esebe rinyali yon ze zuru guani sebe rinyali yon kubidewa. Muganda angenetu waka yu skuli rabulunji. Tereza. Ompuli rabulunji. Obado inoke ndeza ku TV yo. Ompuli rabulunji. TV Africa halo. Mkulu zuru jebali kwa mkamawani. Esebo jebali kwa tuogede nani yono. Onorogera ni kemigisha kuvena sana. Esebo mkuru kemigisha. Kakati zengena kudaivati nga kukatona nyonyonyonyo ya dembati mburi ya programu ye. Ulu hacho ndaivati nga mkama wange. Kale tukende. Mbate mbuza kucha immunization. Walu immunization ni government program ya ijana yenga ya wazbe. Ulimuwa na alimu somero between the ages of 5 and above. Bago immunization ya taking up place. JSK pizetitia. Okay. Eranga abana tujja kwizwa kola bigezo bajaga banga kati anti anti kati manya bebagabane license za TV kwenjogerera kuno kati kisingo bukuru ni na page bajita Grand Abbott GRAND AABOT erane kati kwe bali ba streaming abaganda bafi abala ba live kati oko discussing irako byonna naye already ninako penalty mukogera ku nsongezo government doesn't want us kubanga iri under control by the UN so just go on my page ebisinga ku ebiri twabisoma ko wano medical terrorism abasinga mu mumanyi kumbera bwezityo but sinza kusalira wo my role is to teach you gumanye decision yeri erigwe thanks for the presentation about the great Katumba ewach seka mkomyewo mu kibiina era mbaddenga ndabira ku Facebook okay Katumba abaddenga alabira ku Facebook ewach seka abaddenga alabira ku social media ku page yafe ya Grand Abbott kugambye studio line kweri ono no way can we okay katufunono TV Africa hello esebo jebale kani ono kubidewa ebata ima kanyanya katema dembuza esebo kanyanya wale kusemeseza kulira imori kwa tundo ria kile mwiri milioni wakitano kawolin mamita kawolin netuwa mwuni ya fisigira ya fia oreda wa singa sample bandete lako go and look for the samples za kawolin mwiko tuja koma in fact nja kusaba programu yu wajiva dizwe yoko kuroku satu ulijanga siri wo mweke nenye bulunje mbele yu kareta ashe okay. Now, where can we go for prayer? Tata de kolinyali. TV Africa, hello. Oye. Eseba nyono mkulu. Tani Ruwondo. Eseba mkulu Ruwondo tesa. Eseba. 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 Na tati omuli mwoko kwa mizu mwoloji. Wewa nireta. Eseba nange chatendo kubanga kuri. Yesebo. Ono kubungulira ko sikubikwacha ku Uganda abantu engeri enimi geza kumbulwa. Ekintu ekyo yinzo kikola kuba kiti. Ekitabo kye tuliko kyennyini gwe tovaako byonna mu ebiri. Tugenda kuba tubinyonyola byonna tetulina jinja lye tugenda leka wansi gwe beerako bubezi kati. Ekirala. Yesebo. Ennimi zino tujja kuba tukikunnyonnyola waze zaava
Nentandi kwa yazo ruache za Afrika zija zifanagana in a symmetric way. Oruwa migration zina attacks. Tujaba tusoma jivaita the great migration and the great human exodus. Tujaba tujaba tujinyo nyo. Kila kimu mveko. Yes, sebo tatu. Awazungu bano kujo kwa ula mwenti jene koma wano. Uba Uganda kuma ano Kenya kuma ano tizali ndeka teka za katondanga ya liya zao ya zao la tanga bano bali muku madiliza kumadiliza mulimo neda tata hey. Siwe chali tuina wana wajaru tuina wajaru wa Uganda tuina wajaru wa Kenya tuina bano abaziba tuina wasongole Kongo tuina wasongola mu Uganda tuina bano basaida Kalori mugwanga lya Uganda teneri tuina abali emala ngabola abatuina abanubi abava mu Nuba Mountains zina abanubi mu Uganda it's not that kubanga fe twaberanga neze bayita nations ezitambulira ku direct njogera yafe culture ne principles not countries ashe asembye yo lastly nga tuli mu kuvaka ne asembye yo no hello ono Simona ani sebe rinyali eri ekidugavu Rumanzi Ateni. Esebo Rumanzi Ateni. Enzo. Mtaja vudeka anyiza. Mteka teka zaka tunda wachi ziba zita muveru voka. Wache mteka teka zaka tunda zita muveru voka. Mhm. Anti ya loza nja veru. Biba wezo plan. Alinga gamba nafe utuwa fugira Spain, Portugal, Chi, Mbisera vya puni konti na zoza alinga teka teka zaka tunda. Atenga fe ababera mu land of the God land of the God bakatonda bibasiberu umusajja kunyiziza nyo ya tanda mate esebo kale mkuru webale nyo program zembera okwato esebo abatoro ha toro daliyo nyo mpako yange nzala ali mpako yange ni alali yanga atenyi ngawa nimkondera muno muno ahit FM ahit FM okaba program no jihurikiza Muno. Okay. Batulebere bona abatoro. Obadde ne Grand Abbott. Abalaza ninja bidayo TV Africa on Monday. Ashe, ashe. Obadde ne Grand Abbott da West Zulu eta alali ku TV Africa program Perception tuko maulu nako olwencha tovako Africa is for the Africans Black Power. Ashe. Wherever you go, Jesus.